nkyayogera ku kitiibwa kya Katonda Dr. Ezekiel nti Ezekiel tuba tukomawo kiyita mu mulyango okutunula ebuvanjuba ne kiroka kiddula yeekaalu eri yeekaalu yaalina mubiri naye njogera lulimi lwa mwoyo. Isaya yatugambye nti golokoke twake ekitiibwa kya Mukama kituviirayo n'ekizikiza kigenda kubika ku mawanga. Kisobola okuviirayo gwe ategedde ne kibika ku abo ekizikiza abatategedde. Naye nga naddala eggwanga Uganda Mukama ayagala kuliviirayo ensi etandika okulinoonya. Naye ne ku kitiibwa kino nze nga nkyogera naye njagala nkyogere otegerere ddala omulyango oba kyo bwe kiyingirira ddala otegere bulungi engeri gye kiyingira mu yeekaalu nti buli kintu kyonna ekiteekebwa ekiba kinajja Katonda akiteekerateekera aba kibaako n'abakiteekerateekera. Yesu tobula baamuteekerateekera najja n'atubuulira enjiri. N'ebigambo bye njogera olw'okuba bya bunnabbi si byamunyo bya kutegeera bizibuzibu naye mu mpola mpola Mukama ajja kutuwa ekisa era bw'obanga ojja okuliza ttivi eno saba nnyo ofune olulimi n'oluzitowa nnyo. Amakulu ga Luusi gaba mazimu mazibu nnyo. Ngenda kwogera ku Zakaliya 12 kutukosubasoko tuka kulwa musango. Omugugu gw'ekigambo kya Mukama guli ku Isaya yogera Mukama gamba yayogera abambe kulu asawe emisingi gy'ensi era abumba omwoyo gw'omuntu munda mu ye. Laba ndifuula Yerusaalemi ekikompe ky'okutagata eri amawanga gonna enjuyi zonna n'eri Bayuda ne bazingiza Yerusaalemi. Olulituuka ku lunaku luli ndifuula Yerusaalemi ejjinja ezitowa eri amawanga gonna. Bonna bali ebinika balifumitibwa nnyo ebiwundu era amawanga gonna ag'ensi gali kuŋŋaana okukirwanyisa ku lunaku luli, bayogera Mukama. Ndimusamaaliza embalaasi muyagyebagadde ndimularusa ndizibula amaaso gange ku nnyumba ya Yuda ne nziba amaaso ku mbalaasi y'amawanga awo nsokedde. Katonda bw'aba ateekateeka okuzza ekitiibwa kye ekkanisa eteeka okuba ng'eyita mu kulwanyisibwamu takkirizibwa kikibeerawo mu ngeri yonna aba yansimbi baba ya mwoyo bajji mu ngeri yonna eyaffe lwakuba ennwanyisa yaayo eri yali ya mubiri eno ya mwoyo nnyo oyinza obutagitegeera naye okujja ngu olina okubikulirwa. Eno ennwanyisa yaayo abantu bwe bagwa nabo bakola bintu bya sitaani bya mwoyo okulwanyisa ekkanisa. Kyebankuga nti tobala abantu bayigatta mu madiini baba balwanyisa kkanisa ekibeegassa. Abamu bagenda nga tebamanyi naye nga abamu bamanyi naye nga bo baga nti wajja kubawo okulwanyisa ekkanisa naye ate ng'erina okuddawo. Naye Katonda n'agamba nti kkanisa bw'eba erwanyisibwa ate agifuula nnyo ejjinja erizitowa ng'ezitowereza buli muntu. Buli agala okujja ŋŋanga tagisobola. Buli agala okujeepangako ng'akubibwa mu nsi y'omwoyo kuba Kristo ly'ejjinja ate Kristo atuula mu bantu ekkanisa n'agifuula ejjinja neeba ng'ezitowerera buli omu. Nibagambe ni kanisa eri mu balogo ya ngeri ki? Kubanga Katonda yagifuula ng'ejjinja ezitowereze buli muntu. Ekigambo kyogera nga kizito nnyo kubanga ejjinja ya Kristo abeera mu ffe kizito nnyo ate nga tebwesitala ku jjinja likukuba ne likubetenta. Buli ayesitala ku kigambo kye tubuulira amanya kijjamu kuba kikuba bizinesi oba kikuba buweereza bwe oba kikuba bukulembeze bwe amanya gagenda akubibwa mpola okutuusa lw'anaagunda. N'agamba nti naye agenda kuzibula amaaso ku Yuda. Okuzibula amaaso nti Katonda abowa asaasidde atandise okusaasira abo abakulembeze bayita Yuda bengenda okwogerako. Kyataazibe n'amaaso g'embalaasi baba ababalwanyisa gayite embalaasi. N'abaami ba Yuda balyogera mu mutima gwabwe tabali mu Yerusaalemi gemaanyi gange gemaanyi gange Mukama w'Eggye Katonda waabwe. Ti abaami ba Yuda, Yuda kitegeeza ki? Yuda n'agamba nti be bantu Katonda baalonda okubeera abakulembeze b'omulembe ababeera Yuda be balwana olutalo okutuusa nga balutuusizza abo babeera Yuda. Oba omuntu yenna akulembera awantu yonna Katonda baamukwasiza obwa Yuda kubanga Yuda yalaamizibwa bwe baalaamira ekifumu n'omuggo okukulembera banne. Ky'olaba ne Dawudi bwe yali alwana ebika ebirala tebyamwegattako. Waaliko ekika kimu kya Yuda nga kyokka kyekirwana entalo paka lwe yatuula mu ntebe n'afuuka kabaka. Bino ebirala byajja luvannyuma nnyo Katonda y'enkola ye takuŋŋaanya bantu bonna ne balwana kubanga bajja kuddaawo benyumirize bajja kuddaawo ng'oli alowooza bya bugagga byanfuna atali Yuda awandukamu. Abasigala ku lutalo abo Katonda bayita Yuda ne mu nsi y'omwoyo n'abayuda baayo abalwanirira omulembe ne baguzaawo abalala ne baluka beegattako e Yerusaalemi n'eryoka eddawo. Olw'omukaaga ku lunaku luli ndifuula abaami ba Yuda ng'olubumbiro lw'omuliro oluli mu nku era omuliro oguli mu binywa by'eŋŋaano nabo balimalawo amawanga gonna enjuyi zonna oliboolya ku mukono ogwa ddyo n'ogwa kkono oliboolyawo Yerusaalemi ekibaawo mu kifo kyakyo. Nti Katonda bw'alonda abakulembera njogera mulembe gulusi yayogera ku guli guveeko.
katipo ya tulo nanga yuda banyo edeni abasiga denga tuyi miride na agama tini ya tufula nga omulilo guli munkumu binyo vyenku ama kuru bulio ya galo kutuwa nganga ngembele kulumba yu mulilo tuvula batiri mtu asobola kutuwa nganga mulinyari ya mkama wafe Yesu kuwanga buduwa golo kukawaji na manji gamulumba gobo wakatonda papa tusobola kutuwa nganga buduwa chiti wa inatalina asobola kutuwa nganga buduwa ya galo ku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 k
Yatufulanga muliro munsi mulinye lya Mukama wa Yesu. Yabagamba nti abo babanga muliro olwa musango. Mukama ali soko kulokola weema ya Yuda. N'ekitiibwa ky'ennyumba ya Dawudi, n'ekitiibwa ky'abo abali mu Yerusalemu kireme okugulumira okusinga Yuda. Nti Katonda abantu basooka okulonda bakozesa. Abo baabagenda okufuula okubasiimusa mu kitiibwa bali baleme kubenkanankana kubanga toyinza kwenkanankana kintu ky'otaakolerera tekisoboka. Ekyo tekisobokera ddala n'akatono. Ne bw'oba wasoma nnyo, ne bw'oba waweereza nnyo, guno omulembe toyinza kwenkanankana ekitiibwa kya Katonda ky'agenda kuleeta mu nsi. N'okyegeraagaya n'oyo akitegeera akikola akikolerera aweereza ayimiridde wadde afaanana atya tekisoboka. Yabaga nti yasooka kulokola nnyumba ya Yuda n'emira n'agiteekateeka n'alyoka alokola Isirayiri oba n'agatta kkanisa awamu. Njogedde mulimu luli ne njogenjigiriza kkanisa mpya. Kiki enjagala okulaga wano nti ekitiibwa kya Katonda bwe kiba kidda mu kkanisa abantu bulijjo balowooza nti ekitiibwa kya Katonda kijja kudda kimaamire ekkanisa mu nsi yonna buli omwafuke w'amaanyi nnyo si bwe kiri. Kine entambula yakyo gye kitambula era olaba ne ku batume bwe kyali kikoma mu kkanisa kyatuula ku batume 12 bokka ne kiroka kimaamira ekkanisa mpola mpola tekyatuula ku bonna abaliwo nti bonna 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 Isirayiri yonna yatuulako ekitiibwa kya Katonda. Bangi abayinza okuba baali bakkiriza enjiri abo bayinza okuba n'okuwolo tebaaliwo. Ekitiibwa ekyo kyali tekisobola batuulako kirina we kijja ne kiyitira mu ngeri yaakyo nga Mukama bw'akyetaala ng'omulembe guba gutambula. Kaakati olwaleero mulembe gwaffe Katonda n'enteekateeka ekitiibwa kino okudda nga kiyita mu mulembe guno mu buweereza buno abantu oba baagala oba tebaagala kyo kijja kisensera kijja kitambula kijjule mulembe guno mu baweereza bano enjiri eroke fulume ejjule ensi zonna mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Bannayuganda mpuliriza waabadde mugezi n'otwegattako naŋŋenda ku bigambo bino sinatuuka wano ŋŋenda mu Zakaliya 6 w'obikula nzija ne nsose mu kyawo ky'omu misaala sula 12. Njagala okusomako n'olunyiriri lulinga lwa 3:2. Ne ku baana ba Isikaali abasajja abategeera ebiro ebyali okumanya ebigwanidde Isirayiri okukola mitwe gyabwe gyali 12 ne baganda be bonna baagonderanga okulagira kwabwe. Bayibuli eyogedde ku mulembe gwa Dawudi eyogedde ku basajja abategeera ebiro awo njagala okugenda. Abantu abasinga ebiro ebimu tebabitegeera naye jangu okutegeera ebyensi era Yesu yagera olugero nti oba musobola okumanya ebiro nti bwe bigirawo ebityo enkuba egenda kubindabinda. Ate nanga ayogera n'abantu ba Isirayiri nange njogera ab'omwoyo abalokola abasoma mwe n'abampuliriza tiyabaga nti oba musobola okumanya ebintu bwe bikola ebityo ebyennyanja bijja kukwatibwa bwe bikola ebityo bijja kuwa ebityo naye ebiro by'omwoyo bizibu nnyo okumanya okujja ng'obeera mu mwoyo. Kati omulokola osesetuka n'obeera nnyo mu mubiri n'oyagala nnyo ebitiibwa n'oyagala nnyo ssente n'oyagala nnyo obugagga odda mu mubiri tomanya biro bya mwoyo. Ebiseera ebisinga Yesu yabaga tebaamanya kukyalirwa tomanya kutwalirwa nti kuze okulaba ng'ekitagasa naye nga kumaze okutuuka abasebo ne bannyabo. Waliwo abasajja abagezigezi abaamanya ebiro ne badduka ne bagenda eri Yesu ne basinza ne balina obubaane. Abo baabikulwa Katonda yabakyalira. Katonda abaaka abantu baakyalira ng'alaba bali mu mwoyo. Abantu bano tebaali ba Katonda naye ate baali ba mwoyo. Eri abantu abali mu nsi nga tebanategeera Katonda alibasamize naye nga balina ensigo y'obwa Katonda ate ne baali abali mu kkanisa nga si nsigo ya bwa Katonda kubanga bano tebaali kyamanyi Katonda ne ssebo baayanguwako okujja eri Yesu bassebo ne bannyabo. Haleluya. Kaakati ndi mu Zakaliya 6 ndi ku kitiibwa naye ekitiibwa kigenda kukira mu mulembe guno ate mu buweereza buno naye nina kye njagala okusembyeyo Zakaliya 6 egamba bw'eti ekigambo kya Mukama ne kijjira gye ndi ekyogera nti jja kwa abo abatwalibwa okufugibwa obuddu mu Kaludaayi ne ku Tobiya ne ku Yeda naawe ojje ku lunaku oyingire mu nnyumba ya Yosiya omwana wa Zefaniya ne batuuse nga bavudde e Babulooni era obaggyeko effeeza ne zaabu obakolere engule ozitikkire ku mutwe gwa Yoswa
Yosuwa omwana wa Yekozada kabona asinga obukulu omugenzi wati wayogera mukama wejje nkiraba omuntu erinnya ly'ettabi naye aliroka mu kifo kye ye alizimba yeekaalu ya mukama. Bayibuli eyigiriza ebigambo bino bya bunnabbi. Waaliwo kabona nga asinga obukulu mulembe ogwo nga bavudde Babulooni baali bamuyita Yosuwa. Kabona oyo omukulu asinga obukulu ng'ate abantu bano bonna bazze nabo baweereza nabo oba n'abo bategedde ekyokukola baali balina okutambula mu kitiibwa kya Katonda njogera ku kitiibwa kifaananyi ekikomawo nga Katonda nabo ajjuza ekitiibwa kubanga Katonda kyagenda okujjuza ekitiibwa ekkanisa tagenda kijjuza bizimbe wabula agenda kijjuza ffe bantu ababuulira enjiri ng'enjiri ya Katonda etambulira mu kitiibwa ne mafuta ne maanyi naye agamba abantu be yali nabo nti bajjeeko ezaabu ne ffeeza obakolere engule. Engule ekiikirira kitiibwa. Buli wabaawo omugole yenna omuntu abeerako kadaali gwe baagala kye kitiibwa kye njogerako. Abasirikale babeena enjota zaabwe eziraga ebitiibwa byabwe. Buli muntu alina ekitiibwa kye we kirabikira mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Bakabaka nabo baba n'ebitiibwa byabwe n'aba pulezidenti. Buli alina ekitiibwa kye we kirabikira n'ekitiibwa kya Katonda nga kikomawo kibaako abamanyi ebiro abalina amagezi ag'okutegeera. Sibavuma buvumi ninjogera amagezi g'obwa Katonda. Kubanga bintu bingi byetaagisa amagezi. Ninjogera ku magezi g'obwa Katonda n'okubikulwa. Baba abatonotono ababeera n'okubikulwa ku bwa Katonda ne bamanya ebiro n'ebiseera. Bana abasajja bwe bamanya ebiro n'ebiseera baatuuka ne bagenda eri Dawudi. Yabaga nti abamanya ebiro n'ebiseera. Nga balina kye bazimba bategedde nti kiba kya Katonda kikomyewo kitambula ne Dawudi. Tulina okuzimba Yerusaalemi eddewo. Tulina okuzza obwakabaka bwa Katonda. Naffe abalokole Katonda atuyita okumanya n'okuba n'okubikulwa okumanya ebiro n'ebiseera. Abantu abamanyi ebiro n'ebiseera kano baayita benjogerako watabimanyi atabimanyi ogira olinda. Mwe Katonda baayita mwegatte ku mulimu guno tukole omulimu guno gugende mu maaso. Enjiri eno ey'obwakabaka bwa Katonda esaasaanire ensi kubanga Katonda alina enteekateeka mu linnya lya Mukama waffe Yesu okuyimusa eggwanga lino alikyusa oba lyagala oba teryagala. Tubala waliwo amaanyi ag'enjawulo agakozesa abantu ebintu ebimu agagenda kyusa ebintu ebimu. Nina nawulire nga ati president yasalawo agamba abantu bazzeeyo ebitongole nga biteekwa okubeera nga bamemba ba palamenti bakyagala bulungi kuba bannaabwe babagulira badde balya mu kino na kiri kaakati naye waliwo forces egenda emunyigiriza emugamba ebintu bizzeeyo enjiri ogiwulira bizzeeyo nga biteekwa okubeera kitegeeza singa agonda n'abituusa Katonda ajja mukozesa ate singa anaagonda n'abya ku magulu ge n'agati kino ebitongole biteekwa kuddayo. Wano twali tukoze ensobi twali tutaddewo bantu baffe babbirewo bafunirewo sente naye katuli mu kwenenya okuzzaayo ekintu kiteeza nti weenenya kiteeza nti otuusa wajja kubawo force ewaliriza abantu ng'efuluma mu kigambo ekibuulirwa gw'olaba mu tukutereza bintu nga Katonda tamusuza mirembe mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Eyo enjiri erina amaanyi y'enjiri y'obwakabaka bwa Katonda kubanga eyo obwakabaka bwa Katonda eteeka okulaga obwakabaka nga bufuga. Teko kula guba kabakanga bulaga amaanyi gaabo basiba ne bannyabo. Kyevudde ng'amba nti naye ekitiibwa kino nga kikomawo njogera ku mulyango guli ogutunula ebuvanjuba naga nti omulyango tegeeza Kristo naye ne ngamba nti naye ate omulyango oluusi kitegeeza n'omuntu ayisibwamu ebigambo bya Katonda. Kaakati kabona Yosuwa ye yali omukulu nga yayisibwamu ekigambo kya Katonda. Ne banne be yali nabo n'abalala abaali bategedde ne babagamba bajjeeko ffeeza ne zaabu babakolere engule. Waliwo abantu Katonda bayagala okutegekera ekitiibwa naye nga tebategeera bulungi. Olwale mutegeere mu ggwanga lyokka nakuyita oteekwa okubawo ekitiibwa. Oyinza n'okuba nga togenda kuba mulokole naye nga na ofiisi gy'akugamba okubeeramu eyo ekitiibwa ku mulembe ogusembayo ne mu nsi yonna naye nga Katonda alina kyakugamba simanyi amatu g'oba gawulira kyabaaga nti bajjeeko ffeeza ne zaabu obakolere engule. Engule ze bakolera abalala ate baziteeka ku kabona asinga obukulu awali ekyama nti gwe atawaana ng'onoonya ekitiibwa kyo otawaanira bwereere. Waliwo ekitiibwa kya Katonda kyategekedde ekkanisa mulembe guno wampuliriza ali mu bweza buno bwa New Eden naawe wampuliriza ali mu kkanisa n'omuntu omulala yenna okuggyako nga mutegedde nti ekitiibwa kina we kiyitira ate awo bateeka engule zammwe we wali engule zammwe basibo ne bannyabo nti bw'ona otegeera nti omusajja abulira enjiri ye yeetaaga okuzimbira ennyumba, yeetaaga okugulira emmotoka, yeetaaga okugulira kino enjiri eyongereyo, yeetaaga okutegekera kino, n'otoola ssente zino n'oteekamu, n'oteekateeka, gwe Katonda agenda kusitula mu kitiibwa ky'otalabangako bassebo ne bannyabo. Ate eriyo abateekateeka,
ye katonda tali kwe byo baba lokole zibagala ajako saba tali barokole olo mchalo mba bitaka baka ushemba yafuduke eyo katonda namfula wachitibwa munsi yonna kubaya jokuli amagezi ga Solomon ga Suleiman nenga ate yali tamanyi katonda ye katonda enkola yendala walu mchalo mu yategera na mwandu eliya namugamba tandi kokuntegekere mmere ndiye njenyirire kubanga ina kusinkana kabaka sebo naategeka na alagule mmere nebirawo nalya gwoyinza okukaba nga business eki gikabya tauli yake nkugamba oganya okuteeka mulimu guno sente oganya okumira mulimu guno oganya okuteekera tekera mulimu guno basebo ne banyabo ojja kukaba nnyo katonda yagenda kusawansi yogera ku musumba gwa mpuliriza basebo ne banyabo nadala basumba balokole katonda agenda kubasaba wansi asitula abantu abalala abategekera ekitiibwa kye kitiibwa bakitegekera agamba abantu bajje ku feza bajje ku zaabu bakolere engule naye engule bobozi kola ziteeka kabona asimba obukulu yategedde omulembe kike ntegeeza nti katonda munotegera nti neeta kugulira emmotoka n'ogigula kwogera mu kitiibwa munotegera neetaaga ennyumba neetaaga ennimiro neetaaga ensuku ez'okulyamu ng'akola omulimu guno neetaaga agulira engoye abantegekera n'okitegeera ekyo oyinza obutakitegeera kyokola pulezidenti w'eggwanga katonda bamulonda bamutegekera sirawo sebera ebimutegekera waliwo katonda bayogera nabo nga mulina ssente kambabuliye mazima katonda bagamba kutegekera buweereza buno na kutegekera nze omulimu guveeyo naye munaakola mutya tewali kitiibwa bwe kijja kuyita walala kiina we kyategekebwa okuyita bassebo ne bannyabo ng'enjiri gye tubuulira yegenda ofulumya ekitiibwa kya katonda yegenda okusitula eggwanga lino naye munaakola mutya ne mukola bino ne mukola biri mujja kutuuka ekiseera mukakane bassebo ne bannyabo katonda kyabagamba kiri kimu ne oba pulezidenti oba kabaka wa buganda oba watoro oba pulezidenti w'eggwanga oba mukyala pulezidenti oba ani katonda abagamba kutegekera buweereza buno abagamba kutegekera nze n'abaweereza abalala naye bayibuli egambe nti engule esooka ku kabona asinga obukulu naye nga zirina bannannyinizo bassebo ne bannyabo kamalizeyo nekubikula ssatu lwakumi lwakumi nalumu njija mangu nyweza ky'olina omuntu yenna alemu okutwala enguleyo waliwo enguleyo bassebo ne bannyabo simanyi katonda gwayogera naye oboolyawo owulira ng'olina engule ekitiibwa katonda kyakutegekera okutambuliramu mulembe guno naawe katonda akusitule naye nga bw'ona omanya nti ekitiibwa kya katonda okuva kijja kuyita mu kigambo naye ekigambo kiyita wa nti kiyita mu muwanguzi nga kivudde mu yesu kiyita mu edeni ekyamazima ekisembayo bw'ona otegeera n'oyimira oga nti kansasule tivi bw'ona otegeera n'oyimira oga nti kangende nkole nabo bayimuse mulimu guno n'oteekamu ssente zo gyabaga nti bajjeeko zaabu ne feeza abo obakolera engule waliwo engule eyo newali asobola okugitwala bassebo ne bannyabo bw'oba n'oli mulembe guno owuliriza ebigambo bino naddala gwali mulembe guno neeba onookola otya ng'oyagala ekitiibwa okukiyisa awalala tonna wojja kukifuna teri mazzi gajjira mu payipe gava mu payipe ntono ku nnyumba ne gagenda nga gaddayo mu payipe ennene ne gagenda nga gaddayo ne gaddayo mu fuleji omunene ne gagenda ku nnyanja amazzi gatandikira ku nnyanja ne gayita mu payipe ennene ne gagenda nga gakendeera okukka paka wansi n'amasanyalaze bwe gatyo teri masanyalaze gava ku nnyumba nga gagenda gaddayo ne gadda ku bikondo ne gaddayo wali ku sitesoni endala ne gagenda nga gayongera amaanyi gava ku ddaamu nga gajjira mu gawaayo aganene ne gagenda nga gakendeera naye katonda bw'atyo bw'atambula bassebo ne bannyabo bw'ayita omuntu gw'oyinza omugereka oba abantu oyinza okubajereka naye amanyi nti abo bagenda okuyitamu ekitiibwa kye bw'obeera mugezi obeegattako kubategekera tobalwanyisa bw'obeera mugezi okwakkana kukola nabo bassebo ne bannyabo naye olwoka ofuuka ow'ekitiibwa bw'ayagala ofuuka ow'ekitiibwa gwe bwenjagala nga katonda yakutegekera oyinza okubaka nayogera naawe nga nabe yagala okutuusaako ana bayagala okutuusa nga gw'otegeera ebiro n'ebiseera sijja nakukuyita nze nkubudde ebyetaaga okukola neetaaga emmotoka neetaaga ennyumba neetaaga ebintu ebyenjala ebikozesebwa makaaga nga abaana okubaweera school fees ebyo byonna nga gw'obikola ennimiro n'ente zange zenanywamu amata ng'ebyo biteekateeka katonda akufuula ow'ekitiibwa waliwo abantu abategeera ebiro n'ebiseera bassebo ne bannyabo ne beefuna ekitiibwa kankomawo abitegedde bino bya mwoyo atabitegedde ojja kusigala bw'oti sajja omu yalagula yali erisa n'agamba nti mujja kuba kampega wano emmere egula ssente bwe ziti ali n'amugamba nti ebyo katonda asobola bikola n'amugamba tojja kubiraba naye ojja kubikomawo era yafiirawo ku mulyango naye bw'otyoka nawe aba yakuyita n'olema okutegeka ky'otegeka bw'otyo bw'olikoma mu linnya lya mukama waffe saawo ndagudde naye abitegedde n'akola yagenda okuyingira mu kitiibwa kya katonda mukama abankuumire mu linnya lya mukama waffe era abampeera omukisa katonda wa isaaka ne yakobo nsabidde bannayuganda bannange kubanga oteekateeka ekitiibwa ky'okudda mukama waliwo abasajja n'abakyala b'otegese ku mitima gyabwe abasobola okukola emirimu gino abo bennyini bw'oba oyogera nabo bw'oba oggulirawo abagonvu mu mitima abeetoowaza benjogerako mukama basobole okujja tukola omulimu guno basobole okuteekateeka byonna ebyetaagisa abakakanyavu eka basigaleyo nga bwe bali
Mukisa gwe bwao abagonze mulinya lya Mukama Yesu. Amen.